nfunye card muba celebrity siku muba atafunye kale era baba akumye na ya, at least some we are given of which muli mu bitone we match ne ba muwadde walukaga na ye abwebwedwa chameleon te ba muwadde ngate ba mulanga chi kamiri wabwe na ya, ya ate yete yako the petition he didn't do petition Arabika teyeguya na yenga the chema, then in anyo mulagwe batawa I'm trying to look at celebrities but bebawade walo mkuru gwe bayitanga masembe remember masembe is a journalist bamwade anyo mulalao banya bebawade Jacob omutuze bamwade Jacob tebamwade Jacob wange tebamwade naye yagudde kuchocha na ye kamenyo na ite bamwade actually Victor kamenyo Victor Kamenyo tebamuwadde naye yakoze petition actually yetu abadde naye nga naye ye kubira omulanga naye bitone avuddeyo natunyonyola mu kuwa ye chari fabata webedwa maybe mbere kiki chari actinga then no nese wase wate bamuwadde nese wase wa ndoza tebamuwadde naye sinamuulira kati bawaddani kwabo bameya bitone wuyo ngamba kubali abanene bameya bameya Obati bana mulangirira. Nesegiri nyana ulide to. Tebabu wade. Omuntu we mulale ya nnumye waluwe gwe bayita chuma cha Yesu. Oyogaye mujukire yekolere erinya. Semeo yali aina wali kutojikwatako ngageza najja na munyakula ka kazindarone ne bamusiba numusi wagaye oyo yakole erinya ujukira that story. Na yeba amumyera na yebo mukwa yeunikiz yeunyisiza abantu. Kale walukaga ne gundi bali actinze. Ebitone. Ku cards ne gwe bawade ne bata wade rachi bamuwadono bachi bamuwade gwe bawade. Kale ndoza katula bemboze eno. Jasoka kwebaza. Kubanze kadi njirina, baji mpade. Na yenga ulaba posti jenakoze, kadi mbade njiguana. Ndabi kwa baganda banga ba complaining haba imi. Chino si chakugwila, bino sibi ya kuimu ni politics baganda bangi. Wanutuli mkuluani lila guanga si music industry. Uchuhuli ya blaza. Kubanga waluba baganda bangi bendabi, akaboni rongato. Amazo jijia kengato atade sawa. Sawa ya alirate ya tunude mchimina ya achikuba. Bino sibi ya gama mbo waka milioni waba bebe kuruneda. Bino vya responsibility buvunanyizibwa obadde otya tukubidwa tia gasi tusibidwa tuina mabavu migongo okitegeera kubeera mulambo lukufuna kumanya abantu bannayuganda ne bamanya kibitone oli wa NUP oba oli wa DP amanyi manji nzo baba bali bangambye kugenda ku kyalo di meya ningamba akimala kantandike mpola mpola ekirala baganda bange mwesimbe ko ku byalo gye muva mwesibe mu kibuga mwesimbe ko ku kyalo gye muva buli Jenzali bwanze nzalidwa machinde wachi sagenze kalangalo abantu bali mu kyalo bakabate balina bali representatives twesibe mu kibuga twetaga bayi mupiba lumbeko ne mbalala okitegera ka milioni akukuluma singa sina muli wa kukuluma de chiche chatu sewo bamumye kali kitegera yali tajigwana buli muntu kale sija gamanti buli gwe bataji wadde oba buli gwe baji wadde ajigwana fetuke na kuwagira buli oyo gwe baji wadde nga mutufu Era bwe bwelufu obutuleze sawa ya lero. Naye atajigwani era tajigwana. Nze kobere muyimbi goli kyali wange. Ng'ebyaddala obadde tojigwana tetujja jikuwa. Singa abadde bwe kati bajikuwa. Nga ense ebadde jja kulwana. Abantu badde bajja kweyiwa ku nguudo bagambe kijja kitya. Bitono muleke bali. Wamwe we simbi olwachi wavudde note simba weri kuchalo kanje ndete simbe ko mubya eh osanga bandi badde wali nzendi nzanze panzala naguru eh nzendi abwe bot twa kaimba ke naimba bakaita bakuzalawa naguru bakuzikawa naguru bakuzika naguru wasomerawa naguru choka bakuzika naguru eh nzira we wali chalo cha fene bijja bya fevilia eh so I'm a born of naguru chovola ba au cheche nkugambe chiri nanonyeza no mwana gwe wade kadi why nibaliko mwana we naguru nakawa 5 elimu naguru wa naguru tu au ndi authority bukote no je nakulira ate waliyo chali wange bobi wa chali wange mulo chali wange ate bachali baba chali bange kate yuna mwana ate kati gundi yagenze nabyogerako Matthias walukaga ensongezo ne Matthias walukaga adulira badulira naye naye musanyufu Emati asa nyukangwa jifunye. Agame ntino ngeri je yayimba struggle jiruddemu. Yeah, actually the unfairness ere inzo kukukulumya. Omuntu ngaruddemu struggle na atafuna kadi. Yeah, chitu.